يومي وكل يوم سبعة. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. وراءكم موسى بعد القرآن في قواته فكان يجيب ينقل منه السبب يا راس البيت. إنما كان نجي بارك الله على مخلد فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي فأنظروا رحم الله الله رحمه الله. جهاد في جبل سلاسي وقصدي بذلك أن الله موسى الإسلام موسى الله وقال الله عصبي الله سبحانه وتعالى وذو الفقس وقسم ذا إياك نعبد وإياك نستعين. جمال محمد صلى الله عليه وسلم يدافع وإذا سألت فاسأل الله وما وصل صلى الله عليه وسلم أتوان الله ما يزن الله يأتي بيزا يزن إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم إن مصابين كان الله يسرق يبصرهم ولو صبروا ما استجابوا لكم يوم يوميا يسرى القرآن القرآن جنب إذا سوي الله عجل القرآن قرآن الله سبحانه وتعالى اللهم جاءت ويوم القيامة يذكرون بشرككم يذكركم كما سترى الله في نقر القيامة وبالا من كل سبع أمين أبنيك أنا لسامي جواب الله كان ولا يقبلك بيت يخبيه بيا تقول لك يا ولد يقول لك الله خيرك عميل النار فإذا مرض محمد أتوا حقا يا مسلم بيا سبحانه يا ولد يقول لك يا ولد يقول لك الله سبحانه وتعالى آية في رواية الله يقول لك قال يا كانت يا أيها الناس أعلمهم أعلمكم قرامة يوم الرقيزة دعوة يقرم تقوى كما يتبعون يريدهم هم يسمون يقوات قاتل الجزاء. قال يا كانت يا أيها الناس أعلمهم أعلمكم أنتم الفقراء مُنِي تَعْبُدِي اللَّهِ أنتم الفقراء إلى الله مُنِي تَعْبُدِي اللَّهِ وَاللَّهُ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ أَمَّنْ يُزَكَّى أَتَيْنَا سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمَّا جَاءَتْهُ سَتِيْتِي أَمَّا يَجْعَلُ لَكَ قُرْآنَ أَرَامُ الْغَنِيَّ أنتم الفقراء إلى الله في النفق لتعبوا إلى الله ولتعبوا إلى الله وقتل إساء ولتعبوا إلى الله وقتل إلى ولتعبوا إلى الله وقتل إلى ولتعبوا إلى الله إلى ولتعبوا إلى الله ولتعبوا إلى أنتم الفقراء إلى الله مُنِي تَعْبُدِي اللَّهِ عَنْيَا تَعْبُدِي اللَّهِ وَهُوَا لَكُمْ وَلِمَنْ تَعْبُدِي اللَّهِ وَهُوَا لَكُمْ وَلِمَنْ تَعْبُدِي اللَّهِ وَقْسُنَكُمْ وَلِمَنْ تَعْبُدِي اللَّهِ جَوَا أَلَّا يَكُنْ سِيْتِيَانْ لِيْهُ نَعْتَى نِيَا إِنْهُمْ نَعْسِ عَرَانِ مَعَانْكُمْ عَنْتُمُ الْفُقَرَاءِ إِلَى اللَّهِ
وتعويل الله وتوفيق الى سنه الله. بيتي في المدينه مؤمن مدينتي الله صار وجسنتي يقرا وصار وقتي وصار وقتي قويا يا ايها الناس اعبدوا شكراء الله. Kalau kita membuka jenazah, kita jangan kata membuka. Membuka buah apa pun yang muncul berusaha maju. Bila buah barang bila, bila buah barang bila di Allah. Apa cakap apa? Wallahu al-Ghani al-Hamid. أجمع الله المكافأة الحميد أجل زمان متينه عين في جميل في السوق هذا افتقار الناس إلى الله وميتا بوابا إلى الله في جميع شؤونهم وميرا زاوي سنة إزورا نزوم إزاي بيتنا من حمدان جميع الدنيا لأفضل الرزاق الفتاح المنان
mu mbeera eyo ey'okulabirira n'ey'okugaggawaza ye Allah. Wallahu huwa alganiyu alhamid, Allah ye mugagga alhamid, atenderezebwa n'amatenda ago, ekitende eky'obugagga. Tulifena al iftikaru ila Allah, beeranga mukakkamu omwetowaze alaga obunafu bwo eri Allah. Yasalawo obeere kyoli, n'ekyotali okukisalawo era ye. Kyonna kye tuli ne kye tutali asalawo yekka ye Allah. Kyava tugambye Allah nti ya ayyuhannas, abange mmwe abantu, antumul fuqara ila Allah, muli beetaavu eri Allah mu mbeera zammwe zonna, ebiyungo, tuli beetaavu eri Allah, ebyenfuna, tuli beetaavu eri Allah, okuzaala, kufuna ezzadde, tuli beetaavu eri Allah. Buli kyonna ky'omanyi, teriiyo kitonde muntu yeetengeredde mu kintu kukiyimirizaawo okuggyako ng'alina obwetaavu eri ani? Eri Allah. Kale aye tuyigiriza n'okutulaga obwetaavu bwaffe bwe tulina eri Allah mu buli mbeera zonna. Kyava Allah yatukoola ffenna n'atugamba nti ya ayyuhannas, abange mmwe abantu, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwa alganiyu alhamid. Allah bwe yamaliriza aya eyo n'atugamba Allah subhanahu wataala nti iyasha yudhihibukum wa yaati bikhalkin akharin wa yaati bikhalkin jadid, bw'aba ayagadde Allah subhanahu wataala, yudhihibukum mwenna abajjawo, wa yaati bikhalkin jadid, n'aleeta ebitonde ebirala. Bw'asalawo Allah okwagala kwe fenna Allah tujjawo, wa yaati bikhalkin jadid, n'aleeta ebitonde ebirala. Abantu bayinza okusuubira nti okubeerawo n'aleeta ebitonde ebirala kwagala kwa Allah. Aye netulaga ki? Etulaga nti Allah alina by'ayagala era Allah ayagala mu bitende ebitendebwa nabye kwe kwagala Allah kwabeera nako. Ekirala, okusaanyaawo emirembe kiri mu ye, yakifuga Allah mu mikono. Nalabako Musisi yayita ndoza 2:6 yayita India, yasaanyaawo abantu mu provinsi mwe baali bonna, teri yasigala. Twalina omwana twasomanga naye mu shariya, yali muyindi. Abantu be bonna, maama, famire, jajja, ani, senga, famire yonna, Allah yagitwala n'asigala ku nsibo. Era nga okusigalawo kwe kwali kubeera nti ye ekiseera ekyo yali asoma mu university, naye yatambulanga bw'ati ng'omulabira ddala omuntu ataliiwo, nga talina muntu gw'asobola kukubira ssimu waabwe. Oyo namulabako si sitole, nga talina gw'asobola kwogera naye, omukyala, maama, jajja, senga bonna Allah n'abatwala n'asigala ku nsibo. Era bwe twawumula okutuuka ku graduation ye yasigala, min rahmatillah, kulw'okusasira kwa Allah, Saudi Arabia n'emuwa omulimu mu banka, kubanga yali yasoma Islamic banking, ne bamuwa omulimu. Naye ebyennaku yali yaakava ku umura ng'aggyayo emigugu mu bbaasi n'afuna accident, era Allah n'amutwala. Kye kindeseza story eyo? Allah bw'asalawo okutwala abantu bonna abakola ki?
noba nga tosigaza wadde akalandira nti oyo mwana bwagundi ava mugundi. Kati awo eyo Allah yateekayo bantu baki balala. Ni wane waffe kisoboka, naawe wuwe kisoboka, naawe wala kisoboka, ensi generation yonna Allah najijjawo. Tulifena Allah kyategeeza nti iyasha wabayagadde Allah yudhihibukum. Tembeerawo ne mumujooga ne musuubira nti Allah tabalinaako maanyi. Bantu bagenda ne babeerawo ne bagamba nti tujja kufuga ensi eno, abazzukulu n'abako n'abaki bagifuge. Kiseera nga Allah yatuusizza bonna abajjawo n'aleeta abaki abalala, nga ne bano tebakyalina wadde akakwate, wadde nga n'obweru si tebasobola kububaako wadde obwa kansala. Oyo Allah kiseera kyokka piriyodi gyakulekera Allah, naye bw'asalawo yudhihibukum, mwenna abajjawo ate n'aleeta abalala abapya. Kyo kiri mu kusalawo kwani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kyava yagamba nti wama dhalika ala llahi biaziz, ekyeri Allah si kizibu. Gw'okirabanga ekizibu, naye wama dhalika ala llahi biaziz, eri Allah si kizibu okukola kyonna kyaba yagadde Allah. Tulifena kyava Allah yagamba wala taziru waziratu wizira ukhra, teriyo mwoyo gugenda kwetikka bibi byagunne wagwo. Teriyo muntu agenda kusitulira munne bibi bye. Olaba bakatuliki bagamba batya anti Yesu yabakola ki? Yabafiririra natike nakusitula ebiki? N'abasitulira omusalaba. Bakulu ebyenono yaabwe yabikola ki? Yabibajjako. Tulifena naye Allah agambye nti wala taziru waziratu wizira ukhra aimami nafsin, teriyo mwoyo mudhinibatun gukola zambi wal khati'a ne gukola ensobi ng'omwoyo omulala tahmilu dhambaha nga gugenda kwetikka amazambi go. Buli kyokola kikyo, buli mistake gyokola yiyo, era eri mu famire yo. Temutulabanga wetulwana group ne bwe tukola ensobi, buli ekisobye ffenna kye tuba tukoze buli omu kigenda muki? Teriiyo yeetikka kya munne. Kati teriiyo mwoyo oba teriiyo muntu agenda kwetikka mazambi ga munne agago gago. Tegeera omugugu gwe weetisse. Ye nga tulina emigugu gy'amazambi, waliyo abalina entuumu, abalala balina kasasiro, abalala balina nsozi, abalala balina bikata. Nga tulina emigugu ng'obwenzi bwetuumye bwe buti, ntuumu ya kasasiro, nga riba kiswa kiramba, nga shiriki lusozi luli awo, buli omu alina emigugu. Naye omugugu ogwo teriiyo agenda kugukwetikkira gugwo. Buli kyokola kikyo. Tunomusanga nga tasaala obulamu bwe, oba ntegerekise. Naye ng'entuumu gy'alina ku mazambi g'obutasaala yeetuumye bweti. Kyava nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti al mu'minu yara dhunubahu, omukkiriza yenna alaba amazambi ge, omugugu gw'ebyonoono bye ng'olusozi olwagala omugwira. Omuntu bw'aba atudde awali olusozi nga lwagala kugwa afaanana atya?
abera na attention, abera ku attention, abera ku bunkenke, tasola na kutulawo, aba yeraliikirira. Naye n'agamba nti wa amma alfajir, omwononefu yara dhunubahu, alaba amazambi ge kadhubabu yamurru ala anfihi, ng'ensowera eyita ku ki, ku nnyindo, awujja buwuzi bwati. Muntu ayinza okubeerawo nga tasaala obulamu, naga alhamdulillah neebaza Katonda yidingi saala, ng'okwebazaako Katonda n'okumusiima kumusobozesa kusaala yidi, naga alhamdulillah ekisiibo nsaala. Naye wano awatali kisiibo za nnema, mulimu abeewaanira mu Juma, Juma yote mpitako waluaga Mungu ampadde alhamdulillah, lunaku eswala essatu alhamdulillah ntambula. Naye nabbi agamba nti omukkiriza alaba amazambi ge emigugu gye yeetisse nga giringa olusozi olwagala omugwira, talina attention. Niba kantyanga sisadde, niba kantyanga senenyeza, niba kantyanga nkyali mushiriki, buli kiseera abeera ku bwerinde apanikinga obutasaala bundi bubi. Kakati Allah kyatugambye nti wala taziru waziratun wizra ukhra, teri agenda kwetikkira mugugugo gwa mazambi obutasaala bo, teri agenda bukwetikkira. Si maama wo, si taata wo, si baganda bo, wala swadikin hamim, wadoyo wo kulusegere, wala sadiqun hamim, wadoyo wo kumpi, teri agenda kwetikkira ekyo. Tebiringa bino bya ku nsi, ebyokunsi osobola okuyita omuntu n'akukola ki, n'akuyambako. Munnaye nina omugugu wano gyangu nsitulireko, neetikkiraako ntuusizeeko wali, ntwalire ebbaasa eno wali. Naye ebyokwakhira buli omu n'omugugu gwe. Allah yagamba wa in tadu muthqalatun ila himliha, newaalibadde omuntu aliyitibwa oba omwoyo guliyita bagusitulireko, gukoola omulala agusitulire ebizito byagwo. Tulifena Allah yagamba nti la yuhmalu minhu shay'un, tebalina kye bagenda kusitulira. Wa intadu omwoyo ne bwe gulitunuulira obuzito bw'amazambi ne gukoola abalala bagusitulire, teri kye bagenda kusitulira. Wakati okyali mulamu, tegeera omugugu guwetise nti teri agenda gukola ki, gukwetikkulira gugwo. Si bino nyambaako, ntegere kisi. Kati Allah kyategeeza nti wa intadu, ne bwe guliyita omwoyo nga gulabye muthqalatun, obuzito bwagwo ila himliha, eri abo abagusitulirako la yuhmalu minhu shay'un, teri kye bagenda kusitulirako. Tyakendezaako bino bimpe, kiro olina mmeka nga bwe tulaba ez'ennyonyi, tyasatu munaana olina ekisesi, kendezaako osigaze 25 ezimu zimpe wano nze sirina. Ekyo kwakhira teri, buli omu manya nti kyokola ogenda kyeti kotya. Allah yagamba walau kana dha kurba, ne bwalibeera wa luganda lwo. Walau kana dha kurba min ummiha wa abiha, ne bwagulibeera omwoyo ogwo gukowodde maama waagwo, taata waagwo oba omwana wo. Munnange nyamba binsusseeko, obutasaala bummenya, teri agenda kusitulira. Fano omugugugu tulaba Allah bwe yagamba nti yauma yafiru lmaru min akhihi, muntu lwagenda okudduka muganda we, wa ummihi wa abihi. Reno aya yevunula eri
wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Buli omu nga afana mugugugwe. Oboli na kasasiro wa zambi. Oboli na tanka. Fana emichi. Fana emizibu byo. Teri agenda kusitulira. Neboli kuhula abaana kwa akhira bakuyambe bakutase mbuzibu teri. Neboli kuhula omukyala ajja kusitulire ku byonono byo teri. Akati baganda bange aye ne tulaga kyokukola kwa ffe ebibi tulina ebizito. Kyovulaba Allah yakozesa ekigambo n'agantu wa intadu muthqalatun ila himliha. Ne bwe guliyita nga gulabye obuzito kitegeeza waliwo abantu abagenda okujja kwa akhira nga balina obuzito bw'amaki bw'amazambi. Batuuke n'okwagala okuyita abalala babasitulireko bawewuke. Ni tekiri soboka. Chava Allah agenti walaukana za kuruba. Neweru yuwa Luganda. Gawa Luganda ruo. Tulifena. Chava Allah ya gama anti innama antunziru lathina. Yakshawuna rabbahum bilgaib. Mazima gwe nabi Muhammad. Yebi otisa nabiyo. Ngubaburi lilabu. Aba soboro ganyurwa mumese jeyo. Alathina yakshawuna rabbahum bilgaibi. Aba abagondera Katonda waabwe mukyama nga tebamaze na mulaba. Bebaganyurwa n'ebigambo ebibuulirirwa. Olina aga kantereze. Omugugu kangu sumurule. Bani tanuko kusumurule emigugu. Makulu okwenenya. Sumurule omugugu gw'obwenzi. Osumurule omugugu gwa shiriki. Osumurule omugugu gwa riba. Osumurule omugugu gw'obulimba ogw'obutasaala otuuke eri Allah nga tolina buzito. Makulu twenenye. Tulifena. Kakati Allah yagamba nti innama tunziru. Mazima gwe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunziru. Otiisa aba abaganyulwa mu meseji mu bigambo byozze nabyo. Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Abatya Allah wabwe mukyama ne bakkiriza ebyo batalabyeko. Wa aqamu ssala ne bayimirizawo ssala. Baganda bange abasiraamu, teriiyo kikulu mirimu oluvannyuma lwa tawhidi nga kuyimirizawo ki ssala. Buli w'olabanga omuntu ng'akaluubirizibwa eswala omanyanga alina obuzito bunene. Eswala kasiteegaana mu bulamu bw'omuntu. Omanyanga agenda kwetikka kinene. Eswala lwe lujegere wakati waffe ye connection eri wakati waffe ne Allah. Emirundi egy'enjawulo buli kiseera odda eri Allah oyogera naye. Nini olaba omuntu nga n'eswala emukaluubiridde? Kyovula wano Allah agee nti wa aqamu ssala ne bayimirizaawo ki ssala kikulu. Kyovula bannabbi era bwe yali afa mu bigambo bye yasembayo okwogera yalaajanira abantu ba umma y'eswala n'abagamba nti assala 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 wama malakat aymanukum. Umma yange ssala, abantu ba umme swala muzeekwateko n'abo begifuga emikono gyammwe. Bwe mulinako obuvunaanyizibwa, muli abaana, abakyala, abantu abali awaka nga gwe balinako obuvunaanyizibwa, mubalagire swala. Eva Allah yagamba nti wa'muru ahlaka bisswala wastabiru alayha. Lagira abantu b'okusaala ate okiremereko ogumiikirize, bajja kuvuma bakuŋŋoole naye remerako. Ntegerekisi kati ssala kikulu. Bubimu ebirago omuntu nti atereezezza wakati we ne Allah oluvannyuma lwa shahada kuyimirizaawo ki. Naye ssala bweba ekyakaluba bingi bikyakalubako. Awalu ma yuhasabu bihi labdu yauma alqiyama ssala. Omulimu Allah gwagenda okusooka okubala mu mirimu gyonna egenda kubeera ki ssala olw'obukulu bwayo. Tekulemanga
tekugayali liranga. Yeka wakati wanuoka, senga tulibera ku kiyama, ne bakwasa oluusi akazindaalo oba guli bamuzindaalo oba mu ddoboozi ne baganyonnyola nsonga ssatu zokka lwaki wali tosaala nga ziwulikika. Ekyakugaana okusaala kiki? Nga nayo tozirina. Kiringa kutubuuza naye ddala ekikwenza kiki? Ansa ki gy'oyinza okuwa nti nyenda ha kiki ng'ewulikika ekwenza? Aga nti ah, you are free. Okwenda kwo kukirizibwa, walina ensonga kiki? Wallahi omuntu alekawo omukazi we mu nyumba mu bedroom mu kisenge ekiro ku saawa munaana n'asoberera akakozi mu kisenge ky'abaana, kati gwe ekikwenza kiki? Ekikwagaza mulamu wo kiki? Oba ntegerekisi kuga tulina nsonga ki etwenza? Muyinza okuba muli neza mu njagala ziwulirako walwakirina ng'ewulikika fena tugikanyeko tugaye nti awo yo mutuufu wammayenda tetulina neswala tetulina nsonga kiki nti oli bize? Gw'osinga nabbe yali yetuse umme namba ku mutwe okubeera bize? Wilaga ndi bize, sheikh ndi bize. Ali bize nochi, ali mu supermarket. Ali bize chi, ali mu adiwea. Tayirezo wezi kusala. Ali bize kuchi ku boda board. Auba bantu katwe masanafu. Allah, to muntu wa boda board abisere ali bade nyo kwa ku istighfar. Kubango okufa kwa abwe kuli kumpi. Okusinga okwabaki? Okwabalala. Omuntu abeera ku boda okufa kuli kumpi okusinga okwabalala. Kyovolaba abakyala balina olugero abafumbirwa aba boda nti okumuteerako ekyeggulu omala mmulabako nga ze oga ateekako ekyeggulu. Sitegeezezza nti abo bokka be bafa, naye ngezaako okulaga ti ate bo bali mu mannyo gaki ga mpisi. Ow'emmotoka atamwagala ku kkubo bawuguka, ye buli waalaba ajyawo, ye buli waalaba awungulawo, buli anoonyaamu ekyemmere akwata booda n'atagimanyi n'agimanyi kiki? Tegerekisi. Kale Allah kyava yagaa nti wa aqaamu bayimirizaawo eswala, bane tuyimirizeewo eswala, teriiyo nsonga etugaana kusaala, teriiyo. Noga tomanyi kusaala oba tolaba basaala. Allah yagaa nti waman tazakka fa innama yatazakka linafsihi, oyo yenna atukuza omwoyo gwe aibi tauba ne yeenenya, wa amila saliha alkhairi naakola ebirungi, fa innama yatazakka linafsihi, abikola nga bigasaye. Waman tazakka aitaba wa amila salihan naakola emirimu emirungi, fa innama yatazakka linafsihi, ekyaba kikoledde mwoyo gwe. Bw'ogamba nti obutasaala mbutadde, obushiri ku mbutadde, ekyo kigasa ggwe. Teriyo agenda kukosebwa na shirikiwo na butasaala bwo, gw'ogenda okukosebwa. Kati buli w'olongoosa ne weenenya ogasa mwoyo gwo. Tuli fena wa ila llahi almasir, eri Allah yeri obuki? Eri Allah yeri obudiro, kitegeeza nti fena ila llahi almuntaha, byonna eri Allah gye bigenda okuggweera. Fena gye tudda ila llahi almasir, eri Allah yeri obuddiro, teri alina buddiro nga yebwe ajja kulemera ku nsi. Fena abalyazaamaanya ne be balyazaamaanyiza, abasaala n'abatasaala, fena tudde eryani? Bakabaka n'abatali bakabaka, be bafuga ne be bafuga,
fenna ila Allahil masir. Tulaba omuntu watemula munne. Tegerekisi ngeyi mwaka temula ono abadde atukulira ow'endigo waffe. Bosa Engineer Daniel eyamusse n'eyattiddwa bonna bagenda mu maaso gani? Kati omuntu ayinza okulowooza oba okutemula munne nti yeta agende naye ila Allahil masir ayatemula bamasheikh n'abakuba amasasi naye eri Allah jadda. Bantu babeera mu bintu ebyo ebyokuttiŋŋana oluusi balwanira mataka, bibanja, bakazi, maali naye nga basuuli natta munne n'amukola ekikyamu n'asuubira nti eri Allah yetagenda kukola ki? Kuddayo. Waliwo ebintu ebyewunyisa. Alingono eyakafa musajja watu w'ekika ky'endiga n'owulira nti ate abaamuse nti ate be basserunkuma be babbosa. Twalibadde tuwulira nga tugamba nti Lukwago asse bbosa naye ate serunkuma okuttaani kati ensiraba bwetuusiza abantu famire kuki Buganda wakuba akatayimbwa alowooza yetagenda enjawulo omusooseeyo buki busoosi tegerekisi kati ila Allahi almasir yagala kumaliriza ne aya Allah yagamba nti wama yastawi al-ama walbasir wama yastawi al-ama walbasir ama ye muzibe basiru ya alaba alaba n'atalaba tebenkana la yastawiyan ababiri abo hatta netuba tuzze ku umuru la hisiya alaba n'atalaba tebenkana mu ndaba sibo kiri mukulaba ebintu bya bulijjo ni wono Allah ategeeza ki wala yastawi al-a'ma omuntu atamanyi tasobola kwenkana amanyi oba atali musiramu al-kafir la yastawi al-kafir teyenkana na muki na musiramu omuntu atali musiramu teyenkana na musiramu obukafiri n'obusiramu tebyenkana ono Allah yakozesa ekigambo a'ma ng'ategeeza omubuze albasir ali ku bulungamu tebyenkana la yastawiyan abantu abo babiri tebyenkana Allah n'agamba nti wala dhulumati wan nur wadde ekizikiza n'ekiki n'ekitangaala Allah yali ategeeza obukaafu n'obukkiriza tebyenkana wano nafuyu alkufur wano Allah yajjawo obukaafu ng'atulaga nti tebwenkana na bukkiriza wala dhillu walharir wadde ekisiikirize walharir nebbugumu anyam bagamba nti wala dhillu wadde jjana n'omuliro tebyenkana kiregeeza abakkiriza firahati aljanna bwe bali beera mu jjana bagenda kubeera mu bulamu obw'okweyagala obw'okuwummula obw'emirembe olaba dhillu kisiikirize ng'omuntu wajja n'akikola ki neyeesigamamu n'awummuliramu wahiya aljanna wala alharir wadde bugumu wahiya bimaana annar tebyenkana ebyo tuli fena Allah n'agamba nti wama yastawi alahya'u wala alamwat abalamu n'abafu nabo tebenkana waliyo abalamu n'abafu tebenkana ndowooza obulamu bw'obufu buli omu abumanyi twenkana abafu tetubenkana kale Allah yali ategeeza nti abantu tebasobola kwenkana al ahya abawangaalira ku busiraamu ne babutambulirako nga benkana abo abali mbubuze mu bukaafu kiregeeza obukaafu Allah yabuyita bufu
tuli fena muntu okuwangalira mu busiraamu abeera mu bulamu, okuwangalira mu bukaafu mu bubuze obeera mu bufu. Inna allaha yusmiu man yasha, Allah awuliza yenna gwabayagadde, aluŋŋamya gwayagala Allah. Sheikh simanyi gaffe okuba abuluŋŋamu okugamba nti la ilaha ne baziina nojja n'osaala, simanyi gaffe. Bangi abakusinga okuwulira n'okutegeera n'essente nga baziina nga tayagala na kuwulira, alabanga abammalako emiki emirembe. Wama anta bimusmiin man fil kubur, era tosobola kuwuliza oyo ali muki mu ntaana, tosobola kuluŋŋamya oyo gwe gw'oyagala, tosobola. Osobola omuluŋŋamya ya Allah, ne bw'oyagala nnyo aluŋŋame. Oyinza okubeera ne maama wo ng'omwagala ng'ate naye akwagala, omuwa buli kintu kyonna n'asiima, naye ng'ekyobusiraamu kyakola ki? Kyaga, ekyo tokirinaako control. Tuli fenna, kyava Allah yagamba nti in anta illa nadhir, mazima gwe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in anta illa nadhir, oli mutiisa buki butiisa, amakulu obuulira bubuulirizi, akkiriza akole ki? Akkiriza, ogwo gwakutuusa message. Wama alaika illa albalagh, tolina kirala okujjako okutuusa message. Ndowooza aya ezo zijja kumala. Allah yagamba nti inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, twakutumagwe Nabbi Muhammadi bashiran, n'amawulire ag'essanyu eri abakkiriza nga bwe bakola emirimu emirungi bakuyingira jjana, ate wa nadhira otiisa eri abo abatakkiriza ng'obeekesa omuliro. Wa in min ummatin, teriyo mulembe illa khala fiha nadhirun, nga gwabulwamu abatiisa ebibonerezo bya Allah. Teriyo mulembe oba teriyo generation ejja ng'ebulamu omukowoze atiisa abantu omuki omuliro, teriyo. Kitegeeza buli mulembe buli generation waliwo abantu abatiisa abantu omuliro. Kibannange mudde ku busiraamu obwaddala, ne bw'olaba obungi bw'abantu nga bali mu bikyamu tebulayo abakoowoola kubatiisa muliro, kyo tekiriyo. Kale insha Allah bwe tuli batumaliriza okusiiba n'okumaliriza sittati nga Allah akyatuleseewo nga tuli balamu, kyetumwangagira ennyo nga tumusaba Allah atusobozese tusiibe Ramadhani tugimaleko, ate tusigale nga tuli balamu, tuddemu tusisinkane olusisinkana olulala olututwala ku mwaka gwaffe ogw'okumeka. Twakamala emyaka emeka wano? Gwa kumi giweze kumi, mwaka gwa mwenda mukyatandika okusoma ano tafsiri. Tusaba Allah tutuuseeyo atuwangaze, ate tutandike insha Allah au wetukoze ki wetukomye biidhinillah, si bwe kiri? Naam, kubanga ndizo tuwezeze emyaka kumi, tuwangaze tulabanga ebyajjo wano naye emyaka egitugenzeemu miki, egyo nno tutambula tugenda ku ntaana.